Gwesebo. Oli wano weba bichi. Mungwa yeze mele wazindekede. Oli wano weba sosumagi dokumale sawa nambo oli waneno weba se. Toina bulili. Mpita hako na itwale. Echa gulo chon saba wazimpade. Encha jazikulikira nawe. Mungwa ye encha jazindekira kati gumane no kulio liyecha. Deroto liyati tewazile. Kati anti ongambi ogenda zile kanchia. Kati tota wana kulia nerero. Kale, nze waso Emmanuel, atubera ku lifestyle, Byansi Reloaded of course, ensonga za Byansi mwaziraba. Gasina tukayo kasoke mbuze ku bantu, Jojo, oliotia Vini Vini, oliotia, anio mula lao, Chirabo Gabi, oliotia Nalu Yange Joanita, kulamusiza Rose Chiza, olibulunji, Najumba Farida, oliotia Najinani, Najuma, Najumba Fatuma. Kula msenalo wa Lydia, uliota wala mbogambachi Alexandrina, Domaino, linya zibu nyo sijadi somero nilese, Hana Musa, Nena Bumba, Rosette. Kale, ensonga, mwazi daba bulungi nyo, za Byansi, mwazi tegeleza, ensonga zali za wenzi, omukulu Geoffrey, no mchala Benita, no msajia Fomumpi, omukulu Fred. Lebito na jebya gwera mwabidaba nga omkuru Geoffrey ya sala wo ave makage ge yatandika yeke nyine ge yezimbira ya sala wagadukem oloku baka sajja akampi ka Fred ka musinga amanyi no mchiala ngalaga nti tali rede kudda mukubera na mwami Geoffrey ne abafe kine kibuzo kiddeyo jemuli nga mwena abagoberera Byansi Byansi family. Bane, sinari yeyo, jemualaba, mumazima matufu, omusajia, akula. Obavu bunji munsi, solo kuwanga inake yekule deo, azimbi, atana zimba, ni acha apangisa, wabula kuzaka poroti, to make sure nti, wabula mbuwa mchala yubila bulunji. Awangendo kubuliza, omusajia na omuchala. Kusex, oba kumukwano, nobula mwabulunji, gwiti choya gala. Bantu bange tubelebe gendeleza nyo. Ate tuigenti ensi ya dala. Bino Byansi. This world is real. Mulemu kutulaba nsinga mjidabi na mitu ya film. Ensi jidabi nga ya dala. Looza nyo kujo ino nga ya dala. Ato bidabi na kungulunguru. Nze waso Emmanuel kuruwa team ya Byansi yona.
ne Ugandan lifestyle nga wetu chikwasaganya mwebale nnyo akaddeke muwayo Kodi Kodi abeno Jira de konyalo Ali bulungi Okay Nade nzo kusinkana kogera kunawe Chova Na wangu nso na zitagenda bulungi Ezilo wakati wone bawo Nde eriwo ba Asonga za bulisi nga na buli mwana Ina koya pade kake Kesi nga na Okwenzi Songa za kwenzi Songa za kusaku bikolo bero byokole bikali bulungi Wakati wono ne byoenda kumwami wo Gwazenga ni Zeli mkwano kwe? Wali mkwano. Mambita ema. Ema. Yaze na funa maka doku ni yako nane. Nangamba simu mativu nebe kuatako. Mboze ndi mwenze. Yes. Yaga simu mativu. Nengezo chizula. Nga. Nengu kubele seo obuta tebila gane wakatiwo kakiwo. No misajika. Mwenze uwi itilide. Nze mwenze yeye mwenze. Mwe mwenze. Nze mwenze. Yes. Okufadinga ndi mwenze. Mwenze. Nina okukafuunya mwezi nga kunonyereza ako okuzula nti oyenda ku musajja Ndagwa anonyereza ku nze nti ndi mwezi yes. Kati gwa atali mwezi wansanga otya Ate munange ze nafaayo okumanya kyekitagisa Gwe tofaayo bana kumanya atya nina kimanya nti oyenda ku musajja Kati sebo nkugamba kino Bwoba wulira ngoze tabula maka gange nesonyiwa Siri mwezi olw'ensonga nga sinda ku Okuli? Bwobo manyi nti nze ndi mwezi kitegeeza kwenda bameka ngakwenda kwoze yee kati ate gwe atali munaye mwezi kwoze omanyi otya nti nze ndi mwezi tekisoboka tuza kwa mwenda kwoze kati ate nawe beerere mu nawe wamanyi otya nti ndi mwezi nze siri mwezi manyi ndi perfect simwenderanga ko wadde olunaku n'olukubeera sikigezanga nako yaddo ki okiwunyirizaako akatono tumuje kati sikikolanga kwa sani Okimanyi nti obuka ffuna obukukwata ku ntyo enambu. Obuka Fred, tomanyi. Fred? Bwe mpulira erinnya sipya mu matu gange, nandiba nga nyinza okuba mmanyina era mmanyi nti nga mukwano gw'omuntu omukazi tolina kubeera na mukwano gw'omuntu omusajja. Tajjanga kuwa onamala ebbanga lya wiiki nga tula mu maka. Agaani. Bona gago. Gana agange? Ye. Nsaba osonyiwe mu ekyo kintu kibanga nawe. Bwato bugambye? Bwe ŋŋambye era bwe nkugambye oyinza okunyamba n'otambula n'ogera. Ate ogenda kosa nkiganye kuba no si mwana. Naye ensonga yandibadde yakwogera. Anti ensonga yandibadde yakwogera naye ebigambo by'oli mu kwogera sibimanyiko mutwe na mutwe. Mpolezi oli mwezi biki. Siri mwezi sebo. Bwe nnagira naye nkugira obujulizi bwonna okukakasa nti oyenda kunfubukola. Ani yenna? Fred, omufubuka omumpi bwati? Omufubuka yo. Sijja gaana nti simumanyi mumanyi naye ate mukwano gwange era nga bwenaabanga naawe oli mukwano tolinayo mukwano gyenda wakasa. Waliwo awo omuntu mukwano gwo. Naye enfunda ze mbagoberera. Ne be mbategeddeko. Omufubuka oyo. Omwendako. Nga omutambuzi w'essaza era atambulira ku banne era munaawe gwe asinga okumanya banno. Asi okusinga okumanya ensonga zonna zingiramu na nsonga mukwano gwange omujjofu yangamba tokyamwesizaako bulungi nina akatono ebirozo byakyuka tokyamufaako tokyafa ku bulamu we naye nokizuula amazima nga omusajja akusigula yomuvubuka oyo shotimaani oyo eyo si ensonga ekyokuba nti mumpisi tokirumiriza nnyo eyo si ensonga ye ne bwe mba nga mwagala kamwagala olw'ensonga naye oyo eyeefuna nti mutuukirivu gye ndi simutuukirivu gye ndi mba nina ensonga lwaki muleka neŋŋenda neŋŋenda naani kati buzibu noyo munnange gwoyitomu kati ekituufu manya kimu nti mwagala onoono omulenzi omuntu eyo si ensonga bwekibadde Kubanze binambi na mbimanyi. Mbimanyi nyo mkusunga chorooza. Obimanyi nyo no singa chendo uwa. Bandi weba li kumanya. Weba li kumanya na ye. Bamu egeni za mbiyo bo ino kumanya. Mbibabe vya. Awo nite. Bamu egeni za mbiyo ino kumanya.
Kati sebo mkugambe ligambo mino mkuliriza. Era mfuna. Singa wakola che walio ino kola. Teyandi. Na yebo awaku singo roko kati noweza walio manyi prado simanya bichi bichi. Oyata ina prado binti vya sokola chengwe bichi. Mbabu kufile. Kwa wala kufile simanga maiko jule nuku. Tata, Teresa, limit such a phone could be done by a very baby.
Solution,
Nachikola ne nko. Nachikola ne. Nena changambye ko. Aina changambye. Chikwe bwana. Obadenga kuzayo.
Mama,
Não, mas peguei. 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 Não, mas pegu
Fuluma tuyambe ekizibu otumalidde ne gapu mu nju oti.